والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيد الخلائق والبشر وإمام أصحاب غر المهجرين محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسل الله إلينا بالهدى ودين الحق وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumusimiye kuwekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala atufudde ab'omukisa tubeera nga tusobola okuŋŋaanira mu kifo kino nyumba za Allah tabaraka wa ta'ala nga tukuŋŋaaniddewo n'ensonga omugaso akasa nti emyoyo gyaffe byonna gigyetaaga nakwo nga kwe kubaako bye tujjukizibwa ebikwatagana n'amateeka g'Obuyisiraamu. Tuwaayo okwebaza kwaffe abakulembeze b'ekifo kino n'abalabirizi baakyo nabo n'abakivunaanyizibwako abakkiriza okusisinkana kuno okubeera mu kifo kino. Ne twebaza abaatesa okukuŋŋaana kuno, tukakasa nti balina bingi bye baawaddeyo okusobola okukuŋŋaanya abantu mu kifo wano, omuli ebiseera n'ebintu ebisigadde bonna okwabadde okukola kwabwe. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala basiime era basasulemu bulungi. Twebaliza wamu mwenna abakkiriza okujja mu kifo kino, muba kubanga temwategedde nti ebiriwo bikulu temwalize, naye nkakasa nti oluvannyuma lw'okuzitowa kwa enteekateeka eno mu mitima gyammwe mwakkiriza nti mukwatwako okujja era ne mujja. Tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala okujja kwammwe okuviira ddala nga bwe muli paka lwe munaagenda, Allah bawandiike embadde basiime. Bampita Twaha Kakande, abasinga obungi bampita jjajja nga bwe mukyulidde. Nfaayo nnyo okulaba nga bamwegendereza nga njogerera abakyala abasiraamu olw'ekitiibwa kyemmanyi amateeka g'obusiraamu gekyaba omukyala. Bwe tuba nga twogerera eri basajja, twogera nga tetutuddeeyo olw'ensonga nti basajja ate basajja bannaku. Tumanyi nti bwabaawo kyaba tategedde njenjogedde asobola okujja n'abuuza ekiyinza okussa enjawulo wakati w'omusajja n'omukyala. Kati buli kyonna ekinaaba kivudde ebigambo byange nga tekitegerekese kijja kuba kizze mu butali bugenderevu. Nja kugezaako nnyo okulaba nga bamwegendereza byenjogeddeko bitegeerekekwe, era nsaba Allah tabaraka wa ta'ala abeere nga tugasa nabyo ffe abanaabyogera nammwe abanaabyoliriza. Banange ab'ebitiibwa, Obusiraamu bwajja n'amateeka gaawo. Amateeka ago nga gateekeddwa okutambulirwako. Amateeka ago ku sayidi ey'abantu gasobola okwawulwamu engeri bbiri. Waliwo amateeka Allah ge yasa kuw'ekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga tahummu baina rijaali wa nisa, nga gabona nga gakwata kuba kyala wakadhalika n'abasajja, ng'etteeka eriga nti ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Eyo aya tahummu ala nnasi jamii'an, ebona abantu bonna, abasajja n'abakyala. Allah bagati wa aqimu ssala wa atu zaka, eyo aya tahummu ebona abaami n'abakyala n'amateeka agasigadde amalala mangi
Allah yasa kuwa Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam mateeka nga gagatta wakati w'abasajja n'abakyala era oyinza okwesingana ng'enjatu nateyawukana Allah baga nti kutiba alaykum siyam ya ayuha alladhina amanu mundamu embeeramu omukyala tojja kusingana aya eyogera kusiba ng'eraalika okusiba kw'omukyala mu aya yaako n'okusiba kw'omusajja mu aya yaako wabula aya eryemu naye ng'eyingiramu abasajja wakadhalika n'abakyala niwabawo amateeka nga tahusu mateeka nga geeyawulidde birijali nga g'abasajja bokka gakwata ku basajja bokka ago mu Qur'ani mwelajja gasangamu n'ebigambo by'ekitiibwa Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam ojja kusangamu amateeka nga geeyawulidde nga g'abasajja niwabawo amateeka nga tahusu linisai mateeka nga geeyawulidde nga g'abakyala bokka nga tegakwatwako basajja etteeka erikwatagana n'okwambala gegamu ku mateeka agawamu wabula ng'ennyambala obusiraamu obumala okulaalika amateeka agatulagira okwambala tusobole okubika obwerere bwaffe gayawula okunaabera okwambala kw'abasajja n'okunaabera okwambala kw'abakyala bwe bwamala okwawula okwambala kw'abasajja n'abakyala Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'ateekawo ekigambo nga kikakali nnyo ng'ekigamba nti la'ana Allahu almutashabbihina min arrijali binnisaai walmutashabbihati min annisaai birrijali wekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala yakolimira abasajja abefaananyiriza abakyala n'akolimira abakyala abefaananyiriza abasajja bafuqaha batugamba ti omukyala yenna olw'okubanga obusiraamu bwayawula ennyambala y'omusajja ku y'omukyala omukyala yenna bw'ayambala ennyambala emanyiddwa nti ya musajja tulaan akamo laana ya Allah tabaraka wa ta'ala n'omusajja yenna singa ayambala ennyambala etegerekese ti ennyambala eyo yeyawudde nga ya mukyala hasiba sharia omusajja oyo yulaan akakolana ya Allah tabaraka wa ta'ala lwekya mu Luganda nekibeera nga kitwetagisa nnyo kwogera ku kigambo kya hijjab. Ekigambo kino hijjab emyaka gyali okuwana Uganda nga tekimanyiddwa era nga panna kiba kitono nnyo tambula fi shawaari al-asima kubanga oyita mu sukisi z'omu Kampala awo n'osingana omukyala ayambadde ekikaani nga si kyamaanyi nga tekirabika. Twebaza nnyo bamasenga baffe abaavaayo ne basoma Qur'an ne bagikeekuka ne bajja ne basomesa abakyala ennyambala entuufu ey'omukyala nga bwateekeddwa okwambala mu mateeka g'obusiraamu. Ne twebaza abakyala bakkiriza ne baanukula mulanga gw'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala ne bakkiriza ne bambala ennyambala eyabalaalikwamu nti omukyala omusiraamu bwati bwateekeddwa okwambala. Tukyayongera okusaba baddiraffe bonna okubeera nga bakimanya ti enjawulo weeri wakati w'ennyambala emanyiddwa nti ya busiraamu n'ennyambala emanyiddwa nti si ya busiraamu. Omukyala yenna ayawukana ku nnyambala y'obusiraamu n'ayambala ennyambala etali ya busiraamu bakita tashabbuhu. Nabbi agamba ti man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, muntu yenna ayefaananyiriza abantu abeera wamubo. Omukyala yenna senga alekawo ennyambala emanyiddwa nti ya busiraamu n'asalawo okwambala ennyambala etali ya busiraamu aba yefaananyiriza bannannyini nnyambala ebegyakobbi aba asuubirwa okudda abeere badda ku nnyambala entuufu ey'obusiraamu ayambalenga omukyala omusiraamu bw'ateekeddwa okwambala. Kimuwa sharafu, kimuwa ekitiibwa, kimuwa enkizo, kimuwa enjawulo mu bakyala bonna abasigadde. N'olekya Luganda mukitwale nga kikulu mu bulamu bwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabi bayita Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yajja n'afuluma n'agenda mu katale
wagendako mukatale amateeka galaga hijab mateeka gatwalako kabanga omukka basahaba bobwekitiibwa nabi Muhammad kwegamba balina fahamu nga ajibu entegeera yabwe nga yewuusa nnyo buli kintu kyonna kyebalabanga nga kisobola okuswaza obusiraamu bafubanga nnyo okulaba nga bakisambira wala. Sahabi Umar bw'atambula n'agenda mu katale yasiŋŋaana mu katale omwo bakyala ba Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, kuba Nabbi yalina abakyala bawala batonga mmwe ba Hafsa radiyallahu anha yali muwala muto, ba Aisha yali muwala muto n'abasigadde. Kati baafulumangako ne bagendako mu katale oggula obuntu bwabwe obw'ekikyala. Mu ngeri endala waalingayo n'abakyala b'abasahaba abamanyiddwa nti oyo mukaagundi n'oyo mukaagundi n'oyo mukaagundi. Umar yali abamanyi radiyallahu anhu, kubanga abamu baali bakyala b'e Makka bawangalanga bonna, abamu baali bakyala ba Madina. Kati Umar nga abamanyi mu katale ke kamu, mu makubo ge gamu, nga mulimu abakyala abatali basiraamu, kubanga si nti okutuuka kwa Nabbi Muhammad mu kibuga Madina nti abantu bonna abalimu basiramukirawo. Waliwo ebika eby'Abayudaaya abali mu kibuga Madina nga tebaali basiraamu, Banu Qurayza, Banu Nadhir n'abasigadde. Kati Umar bw'atambuza bw'ati amaaso agenda okulaba nga tewali njawulo, eriwo eyawula nti ono mukyala wa Nabbi ate ono mukyala wa sahabi gundi ate oli kimusi mukyala musiraamu. Umaru kyava akoma wa Nabbi Muhammad namuga nti ya Rasulallah, tukusaba otuteerewo akabonero akajja okumayaza, akajja okwawula wakati w'abakyala abasiraamu n'abakyala abatali basiraamu. Amakulu nga bw'olengera omukyala ng'atambula agenda, osobola okumanya nti musiraamu, nga yenna gw'olaba tafaananye nga gw'olabye omusiraamu, kikumala okulamula nti si musiraamu. Umaru radiyallahu anhu bw'agamba Nabbi Muhammad ekigambo ekyo, Allah subhanahu wa ta'ala n'akiwulira n'abikkula eggulu, nassa aya yasooka ng'era aliko ennyambala y'omukyala. Yagamba Allah mu Qur'an nti ya ayuha nabi, owange gwe nabbi, qul li azwajika wa banatika wa nisai lmuminin yudinina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayn. Eri mu suratu Al-Ahzab aya yajja nga aya eteeka enjawulo wakati w'ennyambala y'omukyala omusiraamu n'omukyala atali musiraamu, nga aya erimu emigaso ebiri omukyala omusiraamu gyafuna bw'abeera nga bw'atyo bw'ayambadde. Allah yagamba tabaraka nti owange gwe nabbi, qul li azwajika, gamba bakyala bo, gamba bakyalatika, ogambe ne bawala bo, wa nisai lmuminin, ogambe ne bakyala b'abakkiriza bonna, yudinina alayhinna min jalabibihin, babeere nga beebikkirira, nga bambala ennyambalo emanyiddwa mu mateeka g'obusiraamu. N'agamba Allah tabaraka wa ta'ala nti ekyo bwe kinaakolebwa, dhalika adina an yu'rafna, abakyala abo bajja kumanyibwa, bajja kwawulwa nti oyo mukyala musiraamu n'oli mukyala musiraamu n'oli mukyala musiraamu. Baawuliddwa ku ki? Baawuliddwa ku nnyambala. Allah n'agamba ekigambo ekyokubiri, fala yu'dhaina, kasita banaabeera nga bambadde ennyambala eyo tebagenda kufuna ku bukaluubirivu bonna, tebagenda kukaluubirirwa. Nawe munnange okiraba nti omukyala mu nnyambala eyaffe ey'obusiraamu manyiddwa, n'atuuka awantu nga waliwo akavuyo, nga waliwo muvira nti ajja tiyitawo. Bamwawulidde ku ki? Bamwawulidde ku nnyambala, n'afuna ekitiibwa. Tewali musajja yenna kabeere muyaaya atya nga yakala amaaso asobola kulaba mukyala ayambadde ennyambala y'obusiraamu n'amusiya oba n'amukolako ekikolwa ekimusoomooza ng'ekisobola okukolebwa ku mukyala omulala ayambadde ennyambala etali eyo. Ye tteeka bwe lyakka kuwa ekitiibwa Nabbi Muhammadin
alayhi salatu wassalam nga waliwo abakyala abagenza okukyalira ku bannaabwe. Bwe wabangawo etteeka lyonna erisse ku nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam, abasajja bano abaalinga mu muzikiti bwe lyalinga likwata ku bakyala, buli musajja yaddukanga n'agenda mu maka ge n'asomera mukyala we nti munnange mukyala, Allah wunassiza etteeka liirino eryo lyammwe. Kati etteeka eryo likakuwa ekitiibwa nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam, nga nabbi alisomera basahaba abaali mu muzikiti. Kati basahaba abamu bagenda okudda mu maka gaabwe okulisomera ku bakyala baabwe nga tebaliyo. Abuuza omwana nti nnyoka aluwa nti agenze wa maama gundi, n'atuuka n'alimusomera abakyala baagana okufuluma mu maka gye baali ku bugenyi. Ne bagamba babba baabwe, genda ewaka oba ssuuka yeeriyo gy'oba ondeetera sobole okwebikkako, aleme kuddamu kulabikako mu kkubo ng'ayambadde ennyambala etakwatagana n'amateeka ga busiraamu. Dokya bannange, ennyambala sheikh Nasiruddin al-Albani yagiwandikako ekitabo kita hijabu al-mar'ati al-muslima. Hijab, ennyambala y'omukyala omusiraamu, olugoye lwateekeddwa okwambala. Sheikh naddira olugoye omukyala lwateekeddwa okwambala n'aluswako obukwakkulizo buli 7 bwe saagala kuyingiramu olwaleero, wabula ffe kitwetaaza okuwonako abooluganda bwe bwetteeka bwa hijab. Bwe bwetteeka bwa hijab, omukyala omusiraamu okwambala kwateekeddwa. Allah agamba yudinina alayhinna min jalabibihin. Ekigambo jilbab kyambala ekiva ku mutwe, nga boolaba abakyala abambadde abamu mmwe. Saba Allah bakuume tabaraka wa taala, bakuumire ennyambala eyo, era abasaasire abawe n'abaana abawala nga kwe kugenda okubeera okwambala kwammwe, kubanga kyekitiibwa ky'omukyalo omusiraamu. Kyekitiibwa ky'omukyalo omusiraamu. Lugoye luno omukyala lwateekeddwa okwambala nga tetunululidde engoye za munda, luteekwa okuba nga luva waggulu ku mutwe ne lubikka ekifuba kyonna ne lukkira ddala wansi. Aisha yagamba radiyallahu anha ti oluvannyuma lw'etteeka eryokukka, ekimu ku bukwakkulizo obuteekeddwa okuba ku lugoye olwambalwa omukyala omusiraamu nga tuwaafiqu sharia, lukwatagana n'amateeka g'obusiraamu, lulina okuba nga fadfaada, nga lugazi. Nga bw'agamba Aisha radiyallahu anha ti okutuusa omukyala olw'okwambala engoye engazi toyinza kumanya nti asimbudde okugulu kwa kkono oba kwa ddyo olw'obugazi bw'olugoye. Naye olwaleero abakyala ennaku zino waliwo ennyambala empya eyazze, fashion, bambala obugoye nga bukafunda yenna kamulippi. Ekyo obusiraamu tebukikiriza ekisookera ddala. Baulama bagamba nga Sheikh Uthaymin bwe yagamba nti akagoye akalippi omukyala nga kalaga ekifuba kye, kalaga amabeere, kamulaga nga bwe yakula, takkirizibwa kambala ne bwabeera ng'alimba kyala banne kasita abeera nga mukyala musiraamu. Lwaki? Kubanga ekimu ku bukwakkulizo obuteekeddwa okuba ku lugoye lw'omukyala omusiraamu gye bayita hijab, jilbab, luteekeddwa okuba nga fadfaada, nga lugazi. Olugoye insha Allahu taala bw'abeera omukyala ng'alwambadde aba akoze ekigambo kirungi. Njo kyova olaba nga njagadde obbayitiramu olukwakwayo mu kibayita adabu khuruji almar'a. Adabu lkhuruji almar'a, empisa ezifuga okufuluma kw'omukyala ng'abadde agenda okufuluma ewaka. Agendeko afuluma ave ewaka, bw'aba mukyala mufumbo ave mu nnyumba ya bbaawe, bw'aba muwala ng'akyali maka g'abakadde be afulumawooko okugendako ebbali eyo. Empisa zateekeddwa okuraa, zateekeddwa okulunda, azitwale nga nkulu, nga takkirizibwa kufuluma wakaawo okuggyako empisa ezo ng'aziina. Waliwo ebimu nga ayina kuba ng'abiri, n'ebirala ng'ayina kuba nga tabiri. Ekigambo ekisooka abafuqaha bagamba nti al-hijab, omukyala ateekwa okuba nga yeebikkiridde bulungi, ayambadde ennyambala ebona omubiri, ayambadde okwambala nga tekuleseewo okuggyako ebintu bibiri, alwajhu walkaffaini. Ekyo ekigambo ekisinga okubeera ekituufu, ng'aleseewo kyenyi kyokka nga kyekirabika, wakadhalika n'ebibatu, naye omubiri gwonna omukyala afuluma
ateeka okuba nga omubiri gwe agubiseeko, keeka kwakuliza akasooka. Akokubiri bagamba nti adamu taatturi, ekimu ku biteekeddwa okuba ku lugwe lw'omukyala omusiraamu lwateekeddwa okwambala, tateekeddwa kulusaako kawo. Mukyala yenna omusiraamu hijaabu ye takkirizibwa kufuluma ng'agitaddeko akawo. Ekyo nabbi yakigaana alayhi salatu wassalaam. Naafuluma ng'atadde akawo ku hijaabu ye yalina fahiya zaaniya. Fahiya zaaniya yakyogera emirundi 3 nti abalwa nti mwenzi, abalwa nti mwenzi, abalwa nti mwenzi. Kati omukyala yenna afuluma ng'agenda okulabikako eri abantu abalala, agenda okulabikako etali bbaawe, etali bannyina, etali kitaawe, etali baana be, ateeka okuba nga ataddeko hijaabu. Hijaabu eyo eteeka okuba nga terikawo. Eyo yensonga ey'okubiri. Mutegeera buluganda, adabu khuruji almar'ati, empisa ezifuka okufuluma kw'omukyala. Kigambo ekyokusatu nga mwino kitwala nga kikulu, khafdu lmashi. Khafdu mamanima khafdu, ebigere byateeka okuba nga atambula abibba. Mukitegere kigambo ekyo, tatambula nga agenda, ateeka okuba nga agenda atambula mpola mpola, nga bwe yagamba Aisha radiyallahu anha. Kiki ekiri mu kigambo ekyo? Ay la yusmaa khafdu ni'aliha, zireme okuwulirwa okukoona kw'engatto z'abakyala. Banange mu bulamu bwa Nabbi Muhammad, abakyala baaliwo ebiseera ebyo, omanyi wano waffe mu Afirika tetumanyi nnyo gold. Wano oyinza okubuuza omukyala akakuufa aka gold ng'atakamanyi takalaba, si bwe kiri sheikh? Wadde essaawa oba akakomo n'ebisigadde liibwe zityo ku bakyala ebizikizibwa amateeka g'Obusiraamu. Kati bali abakyala n'abakyala bawarabu, okwewunda kwabwe beewunda ne gold, n'amuteeka mu bulago, n'ateeka ku mikono, n'ateeka ku magulu, n'ateeka mu kiwatu. Mutegeera buluganda. Kati Allah nga tannaba kulaalika kwebikirira, abakyala bayambalanga omukono gonna nga gujjudde gold. Mutegeera buluganda. Magulu nga kwali, mbulago nga kwali. Kati gold oyo nga bamwawula nti ono wa bbeeyi ate ono wa layisi. Allah bamala okussa etteeka eri balagira okwebikirira. Gold yenna nga baali balina kubanga bamubisse nga tebakyayinza kwawula yambadde wa bbeeyi n'atali wa bbeeyi. Kati abamu batambulanga nga batambula bakoona ebigere byabwe wansi, nga bano abamumanyi bamwawula nti oyo gwayambadde wa bbeeyi, oyo ayambadde wa layisi. Kati abakyala nga omanyi akajanja kaabwe n'emyerago, awo we batono tebaliwo wensuubira. Kati ng'atambula akoona bamwawule nti oyo mukamugagga ayambadde wa bbeeyi. Allah kwe kussa etteeka erigamba wala yadribuna arjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna. Abakyala tebagezaako okutambula nga bakoona ebigere byabwe wansi, ne bimanyibwa ebyo bye bakwesembye kwewunda kwabwe. Amakulu nti ekyokwewunda kyonna eky'omukyala kiteekeddwa okuba kasita amala okukyambala ng'akikwata ng'akibikkako. Ani ayina okukirabako ayina kubeera bbaawe yekka masha Allahu ta'ala. Kati ensonga ey'okulimba adabu khuruji almar'a khafdu almashi, kyala ateekeddwa okuba nga atambula mpola. Kibwalibwa mu hijaabu. Omukyala okutambula ng'agenda bba ebigere, tatambula ng'asaatuuka, kibalibwa mu hijaabu. Mutegeera buluganda. Ni abakyala basinkana nga ina atambula ayuguma, atambula n'okubuukabuuka, omulala abeera ayambadde kikaaya, atambula yeewaganya. Sindikiriza abantu ekikaaya oba okimazeemu ekitiibwa. Mutegeera buluganda. Empisa ey'okuna egamba nti idha kanat tamshi ma'a ukhti laha wa hunaka rijalun fala tatahaddathu ma'a swahibatiha. Nayo hijab, nayo hijab. Omukyala mbadde mutambulanga muli babiri. Muntegeera buluganda. Gwe ne muganda wo omukyala omusiraamu muli mu kkubo mutambula, mugenza okwetegereza sayidi eringa eriyo abasajja abavaayo. Bagamba abafuqaha fala tatahaddathu, okunyumya kukomaawo, mulekeraawo okunyumya musirike. Dwaki? Abasajja bajja kubawulira. Allah yagamba mu Qur'an nti fala takhda'na bilqawli fayatuma alladhi fi qalbihi maradun. Waliyo abasajja nga balina agalwadde ku mitima.
birwadde nga bwawulira ku ddoboozi ly'omukyala eddoboozi nga littuka ekirwadde nga kittuka tugenda okulaba nga enata kyategeera obadde ki tulidde omukyala ayogera emmanju awo obaani oba mukaani muntegedda buluganda Allah n'agamba nti abakyala fala takhda'na bilqawli temukerebezanga akaloboozi kammwe ng'obadde oyogera waliwo abasajja sibbaawo kubbaawo okerebeza akaloboozi ko nga bw'oyagala gomanyi oba oyogeranga kinyonyi oba oyogeranga kikere oba oyogeranga kigomanyi kasita obeera ng'olina ebbaawo naye bw'otuuka okuwulirwako abasajja abatali bbaawo togezaako okukerebeza akaloboozi fatuma alladhi fi qalbihi maradun notula abasajja abeerwalira edda nga lwadde gaabwe sajja n'avaawo nga n'okutegeera tajaja lwaki awulidde kaloboozi kati ensonga y'okuneegamba tekimu ku hijab omukyala zateekeddwa okutwala nga nkulu bw'abeera omukyala ng'abadde atambula ng'ali ne muganda we omukyala omusiraamu nga wahunaka rijaalu waliwo abasajja abatambula fala tatahaddafu tebaddamu kwogera lwaki baagala kutaasa bano abasajja abafunedde ebizibu byabwe tusaba Allah tabaraka wa taala ekyabeere nga akituwako okusobola ensonga ey'okutaano zino muziwandiike adabu khuruji lmar'a empisa ezikwatagana ne okufuluma kwaki kw'abakyala byonna bizingira mu hijab ekyokutaano kigamba antasta'dhina imma min zawjiha in kanat mutazawija omukyala yenna nga nakyo kiyingira mu hijab bw'abeera nga abadde agenda okutambula alina okusooka okufuna olukusa okuva ewa bbaawe bw'abeera nga mukyala mufumbo oba bw'abeera nga muwala akyali mu maka g'abakadde be oba awangaalira awantu one wamuvunaanyizibwako omukyala oyo ateekeddwa okuba nga asooka kumala kufuna lukusa okuva mu bantu abo nakyo ekyokusaba omukyala olukusa ng'agenda okutambula abafuqaha bakissa mu hijabu y'omukyala atambule gyagenda nga gyagenda bamanyi ti gundi agenze gindi muntegedda buluganda ensonga ey'omukaaga egamba idha kanat almasafatu masafa safari fala takhruju illa maa dhi mahrami bwe kiba nga omukyala agenda kutambula safaari mpanvu safaari eyo ng'ali yekka tateekeddwa kutambula okugjako ng'amaze okufuna omuntu gw'anaatambula naye mwabo abantu abamuzira byonna biriko obujulizi okuva mu bigambo bya nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam songa y'omusanvu egamba alla tazahima arrijalu omukyala bw'abeera ng'atambula tateekeddwa kwenyigiriza kwewaganya n'atuuka n'okunyigiriza abasajja abalala ekyo obusiraamu tebukikkiriza ekigambo ekibaliwa nga hijabu antatahalla bilhaya omukyala ateeka okwekuuma nga wampisa kutambula ayimini nga wansonyi tomala gatambula nga wena otulanga ekiwuka eri abakyala nga bwatunira bwati inaagenda amagamaga alingize n'alingiza eri omukyala omusiraamu wagenda okuteeka ekigere wakola atya watunula ekyo kibalibwa mu hijabu kyala zateekeddwa okutwala nga nkulu kyomukyala ono atambula akakatwako okubanga kwegamba yekwata ku nsonyi ensonyi zitandikira mu kwambala nezingiramu okutambula nezingiramu okwogera nezingiramu n'okutunula byonna biyingira mu hijabu n'ekigambo ekiddako antaghudda basaraha omukyala ateeka okubanga akakkanya amaaso ge tomala gatambula ng'ogenda olingize n'olingiza eri tambula ng'omukyala omusiraamu bwe yalibadde ekyo bwe kibaawo nga bwotyo bwofaananyi Allah yagamba tabaraka wa taala dhalika adina an yu'rafna fala yu'dhain ojja kwawula ojja kumanyika tyoyo omukyala mutumula masha Allah obusiraamu bwamuyamba okufaanana bwatyo tewali muntu yenna agenda kuzanyirako songa esembayo alla takhli'a thiyabaha fi ghairi baitiha idha qasadat at-tabarruj bidhalika omukyala bw'abeera nga tali wakaawe takkirizibwa kubanga ajjako olugoye lwe waliyo abakyala abamu afuluma mu maka ga bbaawe oba wawangaalira nga masha Allah yambadde bulungi kasaakuba ennyumba emabega ekikaya ng'akola atya ng'akijjako masha Allah ng'atambula nga bw'ayagadde munnange oba okoze bubi etteeka erikulagira okwambala oba toliweeseza kitiibwa kati omukyala yenna omusiraamu ezimu ku mpisa ezifika okufuluma kwe bw'abeera ng'afulumye takkirizibwa kujjako olugoye lwe lwe twayogeddeko nga hijabu nga tali mu nnyumba ye naddala bwe kibangamu ekyagendereddemu kubeera nga tabarruju yani alaga figa nga bwe yakula alaga enviiri alaga mbwe ekiwato mbwe alaga simanye entumbwe alaga enjala obusiraamu tebukikkiriza omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam
yakigaana insha allahu taala. Tuyina okukkiriza nti okwebazibwa kwaffe kwetaagibwa eri abateeseteese omukolo guno, era ebigambo byaffe tusuubidde wadde nga bimpi insha allahu taala. Tusaba allah tabaraka wataala agere bibeere nga bikola omugaso. Bamaseeka bwe bali bangi ate nsuubira nti mwenna mulinda okubagasibwamu. jazakunna allahu khaira. subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. assalamu alaikum warahmatullahi